Buli olucho buye ya buye yongira muguanga nga wabubuka bageza ako kulabe ngiri jibasubula ukulanyi sebulali emirimo eliafu koruyimba mbozi ya fiyama uli agafu na hatu kututemba wabubuka begata mchivina chaka mocha ghetto research lab jitusanza wabubuka abayiya abayiyo kulimira wafunda nga wako ese pipa na obutimba gwensiri chivaise integrated app cycling akulira wabubuka bano agamanti oluvanyuma lw'okunoonyereza ku bintu eby'enjawulo kyazuulibwa nti bannayuganda bayitiridde okulwala endwadde eziva mu kulya ebintu ebifuyiddwa eddagala ly'ekizungu olwo ye n'asalawo okuvaayo n'obuyiiya bw'okuyungirira obunyanya obutono nenene olwo n'afunamu ebika eby'enjawulo era atulazi byakozesa okulimira ennyanya ennyungirira abafunda ate n'ofuna kinene nyanya eno mpanyise twakozeeyo lwi twabalaga myaka egyayitaka mabegaawo nga tulinayo ennyanya gye twatuma Buganda Buladde Buganda Buladde 1 kati nneeno ate gye twakoze endala Buganda Buladde 2 Buganda Buladde ey'okubiri kubanga twadidde enzungu eri mujemuita musununu ennene kwabo enjogera bwentu omuntu abantegeera mangu mujemuita musununu ennene ne tujigatta ne kalika akanina akaffe kakasangwa ka malaya mabasinga bakaita ka malaya akomu lusuku so ebirungu ebyo twakwata ne tugatta munyanya eno musununu yo ya mwennene Nitukula mwe nyanye eno nga nebobo ogisimbye totaga gifuira. Munimiremo mujuzi gye yakola mu butimba bw'ensiri yenkana square meters 2 yalimiramo ebikolo by'ennyanya nga tiri 10 era munako 75 yali atuuse okukungula nga buli kungula asobola okujja mu kilo 12 wabulanga kino kisinza ku ndabira yazo nga buli kilo gitonda 15. Bilane bamugamba oyina kansa. Tolina kulya bino, tolina kulya bino abo be bazinoonya. Mwatu tebajja wano tugenda ku mayumba gaawe. Olwa bagaga abesobola ogenda ku mukikomera kino supplying kilo 5 buli wiki tunogenda ngomwezi gwedde ko nakusasula akasente ko konna nakumana kiyo tujitunda wakati we 14 na 15 singo obogira bilide bulungi nina nzo zimanyo kona nezituka ni miezi 3 kitundu 3 ngata nina bakuwa bibala emu ku bilungi byenni mireno ko kubantu asobola okulima ebintu bingi ate mu kifo kimo nga nibo obofukirira tekikuwa buzibu bili okugira bilira amangu tuina machupa gali kitwandise drip irrigation machupa gali gatonya nenga se machupa ago sige tugetufikiriza goka buli kumacha ne kaongezi tujua ekidomola kiramba kumacha kidomola kimu ne kaongeza kidomola kimu kati olugana machupa nega gena gogongererezaako okumoisturizing etakaliri obo kubisuwaze ettaka Diberenga dine birunga ebimala anyanya ya fukula. Olokuba ntwe nalimira wafunda atenge nyanya zetago kulunda. Yasala okusiba emiti kwisobola okulandira. Mujuzi atubulide byenyumiriza munimire nera nasaba na Uganda okujetanya kubanga nyangu nnyo eri buli muntu na drabo abalimira wafunda kusinza ku kitundu mujuzi mwawangalira abavuka banje abatalina mirimu nga bawangalira mu mbeera y'okulera engalo n'okunywa ebiragalagala naye mujuzi agamba nti y'okuyigiriza abavuka bano okulimira wafunda kikendeza nnyo ku mbeera eno kubanga banji bayize okukola tukyusiza abavubuka bangi nnyo ne babanga basobola okuyiga ebintu bino ne babikola ewaabwe mwetu abambayane space we basobola okulimira basobola okukolera ebintu nga byo nasaba ebintu byenga 10 so bajja wano ne basoma ne bagenda ne bateeka mu nkola kye tubasomesezza maliriza emboozi yaffe ne mujuzi aliko obubaka bwasibiridde bannayuganda naddala avubuka okusobola okumalawo ebbula ly'emirimu omulimu bwe bagwali gwa nkumbi nga gwe gw'abakooya mwe bannayuganda naddala abavubuka ngati mwagala kusiiba mu nnimiro nga muddugalira mu nkumbi kalate ffe twagukyusizzaamu ntituguleeta omulembe gwa digito nazifa nampeera yakusakidde gwe ino